Jocelyn oluvannyuma lw'okuba nga yasibye Douglas olubuto, Douglas bw'ati avuddeyo n'amutwala mu butongole officially owa Romantic atwaliddwa mu climax. Douglas oluvannyuma lw'okuba ng'akoze mikolo egy'amaanyi ne mwana muwala ani Jocelyn, binono bya climax nkuga kana kawalako kanyira mu butuufu malaika kasinga nema naye mu kusala essala olo ne babanga bagwadroka nkusaba subscribing olaikinge climax nakuzo mwezi nga 17 18 19 au ku theater la Bonita bamuise Jocelyn mu climax abagala nnyo.